rahimahullah era inachi yabuza abayizi bwera yanukula ensonga eyo n'abagamba kino ekya kamera kita kifaananyi naye ate zino gye bakutte tetukiyita video alinga akigira bwatyo al imam ibn Uthaymin. Imam ibn Bazi alinga alaba nti naamula omugaso gwakyo mu kwongerayo ilmu vidiyo ezayirimu nga tetuyinza zigaana ku bamanyi abalala wendabira bwe baayawulira ennyo vidiyo n'ebifaananyi y'ensonga gye baaleeta hadisi tugenda ziraba ne bagamba muwulire kino bwe baayawulira ennyo kyendabanga kwega masala gano ndaba nga tusaana sika nnyo kuvumirira nnyo sayidi eno n'eno kubanga abamanyi bonna balinamu ebigambo ku ekyo wa ama bye bifaananyi okkuba ekifaananyi olaba kitaddaawo mu nnyumba kyekyo kiri haramu bujulizi bwonna buli haramu wabula ensonga gye mbadde nkyaliko nnyo ye yaki vidiyo waliwo faida muwulire gye bajja bamu ku bamanyi abalaba nti vidiyo tugireke nga bakijja mu hadithi nti na Allah tabaraka wataala tugenda kugiraba egenda kujja wano Allah tabaraka wataala ng'agenda kubalagira bafuwemu omwoyo kifaananyi ekyo kye yatonda ati naye ayagala kwefaananyiriza Allah n'ateekawo ekifaananyi awo oba mu albamu ye n'ebirala kati Allah agenda mugamba akikole ki akiteekemu omwoyo kati wanaamanyi ne bagamba bw'otunulira vidiyo ebe oli takola kifaanananga kitonde kyani kuba hadithi eriekulaga nti ani oyo ayagala okukola ekitonde ekifaanananga ekya Allah akiteekewo kati bagamba ono takoze ekitonde ekifaananga kya Allah wabula ale akulaze bulazi kitonde kya Allah era bye kikola nekyekyusa nga bo obiraba kukyo bw'aba awanise omukono bw'aba asiriseemu mu vidiyo byonna byonna bikola ki naye wali bw'aleka ekifaananyi awo oba abadde ayogera ki byonna biba tebikyagenda mu maaso akitaddongo ekya Allah kati ono bagenda mugamba akikole ki akiteekemu omwoyo naye ono wa vidiyo tukiraba nga kirina omwoyo kyekyuse eno n'eno oba ensonga etegerekse kyenkonye ku mbeera eyo wakati w'abamanyi abamu mulimu bba abalaba nti aa ne vidiyo naye twazikoze ki naye kubamu ku bamanyi baffe abanene abeesigwa nga alimam ibn Bazi yali naye aziganye mu ntandikwa inamaana adda ibn Bazi rahimahullah Imam ibn Uthaymin yalama tusobolo zikola ki okuzikosa tena ddala mu mbeere ya ilmu idhini subhanahu wa ta'ala naye faida eyo muhadisi eno gye tugenda okulaba ndabanga eyongera okugjayo enjawulo ku bamanyi bo kye batunuulira muhadisi eyo nti bagenda mugambe kifaananyi kye yateekaawo akifuwemu omwoyo ng'ate tasobola kati babuuza kino ekya vidiyo oledde omwoyo mugukola ki munaawe okiraba kidde eno ne kidde eno bwewasirikamu wakololamu wonna obiraba nga bikola ki tekiri awo mbu tekiri mu mwoyo akikutte kiri wamu nekibanga byebigambo ebitonotono ku nsonga eyo wa illa gyebali abamanyi baffe abeesigwa abalungi ng'ate obalaba abakugu mu ilmu abo balaba ne vidiyo nazo zisobola okugwa mu ki mu mbeera eyo naye ate tulaba onaamanyi abeesigwa mu umma abanene ddala nga bwe mbalaze ku abo nga bo balaba nti nedda والله تبارك وتعالى اعلم ومنه ولو انه مكبا شيخ بافين يالي انسونغا الا نانغ نالينو امبيرا نني مونتانديكوا غاندابيرا دالا فيديو ني اولفاي مولو كولا كوبيغو بيابا ماني نالابيا دانغا سينزا غانتي او كوتولانتي حرام وهكذا غاتيو ماني بافابا نني باينه تشيغامبي تشيلالا كاتسوكا توغيني نوبجوريزي تولابي دواتشي غا تونناغينا ماسو شيخ عليسي ensonga eno mu kitabu tawhid tuli ku tawhid ebifaananyi okwogera ku bifaananyi ate kijjiddewa amanyi bagamba lwaki al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab alese ensonga eno kubanga omukugu w'ebifaananyi ezambire libaddene ng'ayagala kweteeka ku ddaala lya Allah mu kutonda ne mu kuteekawo Allah ateekawo ekitonde ekyo ky'olaba muntu nono naye ayagala mbu akiteekawo nga Allah kye yakola ki kye yateekawo ky'ova olaba ekibonerezo kye kumugamba nti kale bw'oba oli w'amaanyi ng'olaze nti nawe oyagala kubeera nga Allah kiteekemu omwoyo kitandike okutambula bagenda kimuboneza nakyo yawma al qiyama bemu ku bibonerezo ebyabakubi b'ebifaananyi
Hakati yensonge yo ruachi omulyango guno al imam agulese mu kitabo echachi mu kitabu at-tauhid kuwa wali abadanyizo kubuza ate babu eno eyogera kubifananye zete atogera ku tauhid wano alese bakuiba bifananye bize bitya amanyibaga amulayini eyo omukuwe bifananye zambirye dene lyaba yetise nti ayagala kwefananyiriza Allah tabaraka wa ta'ala ngabo ogendo kulira ahadith insha Allah al imam jizale sewano mu kitabo kino بدا بحديث عن ابي هريره رضي الله عنه حديث جاءنا سنه حديث ابو هريره ان البخاري ومسلم حديث توف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى يبجيت حديث القدس سقى قال رسول الله قال الله حديث القدس غليت بجنبه يا الله يا جنب الله ومن اظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فليخلق ذرة أو ليخلق حبة أو ليخلق شعيرة حديثين تلازي وبحرام ويبفانا نيمو مبيرا بيري مبيرا سوكو جنا جدا مكتوندو يكسوكاكو حديث نمبيرا يكو بيري يكتوندو يكداكو وكولا غانتي يبفانا نيبيري حرام إليو نيفاتوا يبا ماني بفك كنسونغا يبفانا نيباناي ntibiri haramu dala elage egamu ku mazambi amanene omukiriza gasanya okwegendereza ebifananye ebyogerwako wano sinna gazi ya hadith byebyo ngera bogana uli hadith wezichijayo ebiri nemyoyo omuntu olina kuba ente ebwe bityo byonna Nebo guzenga suka ngeyo jegende zenga teri kwa chifana nyibwe chitu. Obula senga chibe chifana nyeche nyumba, eche omuti, ewe bityo, tebina buzibu bithini subhanahu wa ta'ala. Neka sachi ja, chifana nchachi wajolo, chikere, ewe bityo neifana kubwe bityo, manyantichiri haramu. Nabia gamba, قال الله يا غامبا الله ومن اظلم اي انجوغيرا نيمورغانا تجيكوسا نينغا نيمولاب باجيرينا مورليمي ايراغو بونيني بو اكينتو اكيو اولينغا بوانا ابوزا انيا سينغا غونديو وببينغا بامماني كوتيالو تباني بابا انيا مسينغا كينو حكاتي وانو الله يا غامبا ومن اظلم انيا سينغو بولياز امانيا ngasi ngoyo atandika okutonda okuteekawo ngecho Allah kye yatonda ka khalqi ngekitonde kya Allah ekitonde kya Allah ki ojja kira mu hadithi ziri endala eziraga nti bibiri n'emyoyo ekirala kubifananyi kasitojja ko mutwe ngabo kyajja ku Ibn Abbas Abo chajja ku Ibn Abbas era tewali amuwakanya mu basahaba nabo bakyegattako kasitojjako omutwe kiba tekyalero kifaananyi era kiringane bana abatunda mu zakedi ki obuntu bwe bagira bwe basimba okuteekako bibatunda singa afuna akataliiko mutwe tekina bwe zasoteekako esaati ze zatunda empale wahakadha ate okutunda busikati bumini na wakirizibwa uri senga gwe aina duchiduka che mu Kampala nenga atunda mini abakirizibwa obakundisho abamanyi bagamba bwabanga aziguza abachala abambala obulungi jilbabu bebikiride babagena zambalira munju abakirizwa neka stazi guza abagenda okuzambalire bweru awo gomuli mugubira haram bwabajja naye kati olakati nga mawanga agamanyiddwa abambala ennyambala y'obusiraamu abakyala ababikkiridde najjanga amanyi agenda jjambalira wakati kinawuzi oba kale oyo ali mu akedi najjanga omukyala agimugulako amulaba yebikkiridde bulungi nyambala ya busiraamu akkirizibwa ne bw'ajja omukyala ng'amulaba ne bw'alimu namugagula kano kafaanana nga k'olina manya nti ekyo kibeera haramu ogwo omulimu gubeera haramu
era buli bwakajje n'akateekako ofuna omusango gwe yakamuguza, buli bwakambala n'ayitamu ofuna omusango kuba gwe wamuguza ekyo, gwe wamuwa amaanyi ago kola haramu. Ithan business wabwetya b'ebitiibwa kitufu, osanga baganda bafe abasiraamu bangi mu kibuga eyo nga batunda engoye ezifaanako bwe zityo n'empale z'abakyala zebambala ne bazitambuliramu. Ogimuguza mu mbeera emanyi omuyambyeko ku haramu, era sente ezofuna za haramu. Yagamba Allah, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, muyambagana kutya Allah, kumugondera so si mukumujemera, katobayamba kaabo. Ngera bwe kiri mumanyi byotakkirizibwa kutunda bintu bikosebwa mu haramu, noga nti akasanze sikikosa oba musaalaba ng'egyo ebintu byonna bakozesa mu kyaki tokkirizibwa. Alimam Ibn Taymiyyah rahimahullah n'ekitabo kirungi ku nsonga ezo kyeyatuuma Iqtida'u as-siraati al-mustaqim mukhalafata ashaabi al-jahim, kitabo kirungi ku mulamu ogufaanako bwe gutyo. Kati Allah yagamba mu hadithu al-Qudus eno ani asinga obulyazi amaanya nga abusinga oyo atonda ng'okutonda kwa Allah, n'ateekawo ekifaananyi kyekitonde kya Allah kyennyini, n'akuba oba akubye kubumba oba kuba ngalo bano ba ati oba bana abakamera n'akikuba n'akifulumya, balina albamu awo n'ebifaanako bwe bityo, oba bana babiteekayo ku profayiro oba babiteeka ku Facebook n'emitimbagano emirala. Ani abasinga obulyazi amaanyi abo? Wasigalawo ekyokwebuuza nti waliwo obulyazi amaanyi obusinga bwe bulyazi amaanyi obwa shiriki? Lwaki ate hadithi yajjanga eraga nti ono teri amusinga buki bulyazi amaanyi? Waliwo ne aya endala egamba, waman adhulam mimman manaa masajid Allah, ani asinga obulyazi amaanyi okusinga oyo agaana abantu okujja okutendereza Allah mu mizikiti? Waman adhulam mimman iftara ala Allahi kadhiba, ani asinga obulyazi amaanyi okusinga oyo ateeka ku Allah obulimba? Ebi obujulizi ng'obwo tubwanukula tutya? Amanya abamu bagamba nti anna almaana annaha musharaka fi lazlima, nti bonna bulyazi amaanyi akulaga nti bonna obulyazi amaanyi obw'enjawulo oba okwanukula okulala okusinga kulaga nti bulyazi amaanyi mulayini eyo, nti bwe tudda mu nsonga y'emizikiti teri basinga bulyazi amaanyi akusinga oyo agaana abantu kujja kutendeza Allah mu mizikiti. Bwe tudda mu nsonga y'okulimba teri asinga bulyazi amaanyi akusinga oyo alimba ng'alimbira ku mateeka gaani ga Allah. Kati ne wetudda mu bulyazi amaanyi mu mbeera eyekukola nti okwefaananyiriza ekyo Allah kye yakola, abasinga obulyazi amaanyi beba abakubi b'ebifaananyi mu layini eyo, oba bitegerekesawo. Ndipo tudda ku layini eyabo abaagala okwefaananyiriza ebyo Allah bye yakola ki, abasinga obubi obulyazi amaanyi mu layini eyo beba abakubi b'ebifaananyi, bebasinga okuba obulyazi. Ne wetutunuulira obulyazi amaanyi mu mbeera eyawamu esinga, obulyazi amaanyi obusinga bwe bwa shirik, inna shirika la dhulmun azim. Naye buno obulyazi amaanyi nabwo mwabo abaagala okuba nti befaananyiriza ebyo Allah be yatonda subhanahu wa ta'ala. Ithan enjogere yekulaga nti ebifaananyi biri haramu kubanga Allah akulaze nti bwe bulyazi amaanyi obunene obunene ddala, kitegeeza obulyazi amaanyi bwonna tebuli ku ddala lyerimu, nga bw'olaba nti haramu tali ku ddala lyerimu, walo haramu asinga yoli owa shiriki, inna shirika la dhulmun azim, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, wabwe bulyazi amaanyi obusinga. Kakati buno nayo bulyazi amaanyi bunene omuntu okubanga ateekawo ekifaananyi ekyekitonde kya Allah tabaraka wa ta'ala. N'abagamba Allah kale bwe baba beyita b'amaanyi, falyakhluqu dharra, adharra ke kawuka obuka obutono nga bw'olaba ensanafu. Allah ge kale bwe baba amaanyi batonda nnyo, eyo njogera ya bukambwe nakulaga nti kino kinene kye bakola. Bwe babeeyita b'amaanyi kale batonde ensanafu dharra, bwe buka obutono ng'ensanafu oba n'ebiri mu layini efaanako bwetyo. Ono ekyo nno kikulaga nti ekigendererwa oluusi ekitunuulirwa kuba ebifaananyi bibi birina omwoyo. Au liyakhluqu habba, kale n'abalago baba amaanyi kale batondeera habba y'empeke eyo, nga bwala empeke ya kasooli
peke ekijanjaalo au liyakhuluku shaira mpeke eyo mumuve ngano batonde kale baba amaanyi batonde empeke eyo izan eno hadithi nekulaga nti bifaananyi biri haram mumbeera ezo bbiri mumbeera esoose eyokulaga nti buliaza amaanyi abunene embeera eyokubiri okukyalenyinga nti kale bwoba wa amaanyi tonda akawuka akakatono okateekemu omwoyo katandika okutambula idhan muhadithe tuyigamu nti ebifaananyi biri haram lwaki biri haram nti omuntu ono almusawir dhahaba yakhuluku ka khalqillah aba ayagala kulaga nti naye asobola okukola nga allah kyeyakola naba nga yeefaananyiriza allah tyakole ngaekya allah tukonyeko ku mbeera erimu ku bifaananyi neki kyetutegeeza mu bifaananyi ki ebiri haram beyagaana owekitiibwa alaihi salaatu wassalaam waman adhlam miman dhahaba yakhuluku ka khalqi wakuba nti waliwo ebifaananyi ebiggibwamu nga tewali kyakukola nga bwolaba nnangamuntu ebyo paasipooti omanyi babikoonako ebyo kadi yekyalo oluusi oli agyetaaga ayagala driving license ebyo nga tewali oluusi kyakukola omuntu abyetaaga okubeera nakye nabyo ebiri ku ssente tewali kyakukola sente zeziriwo zezo zonna bwe zifaanana zonna ziriko ebifaananyi kati ebibeera mba bidharura tewali kyakukola قال رحمه الله ولهما أن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي أغامب إن أشد الناس عذابا يوم القيامة الذين يضاهئون بخلق الله الذين يضاهئون بخلق الله ولول حديث اندلا يا عبد الله بن مسعود ان اشد الناس عذابا يوم القيامه المصورين اما توغندو كسينغو فني يبونيريزو كونا كولو يكومريرو بيباكوبي بيفاناني انو ييغامبا اشد الناس عذابا abantu abagenda okusinga okufuna ebibonerezo ebiruma ebinene kulna kulu enkomero alladhina yudahiuna bikhalqillah bibaba bifananyiriza yudahiuna yushabbihuna abakuba ebifaananyi aba abakuba ebitonde ng'ebya allah n'akiteekawaawo mu kifaananyi be bagenda okufuna ebibonerezo ebisinga okuluma hadithi era esigala yetwebuuza abasinga obubi be bashiriku lwaki ate wanayogedde ku bakubi b'ebiki amanyi balina okwanukula okw'enjawulo kyekituufu abashiriku be basinga amanyi abamu batuukoga nti kiringa ekyajja okulaga obuzito bwabyo abamanyi abamu ne bagamba la waliwo ekkuba eddala erigamba inna min ashaddi min abamu kubalifuna ebibonerezo ebinene nga bakitegeeza ekyo kiba kyongedde okulaga nti si be bagenda osingira ddala naye be bamu ku bagenda okuba mu mbeera eyo nga bola abalayina eyo yabashiriku n'abalala kati abamu kuba ebibonerezo ebinene lisi yaabwe kuliko abakubi b'ebiki b'ebifaananyi lafuvu endala ejja naye eno yeekulaga ashaddu nnaasi abagenda okusinga okufuna ebibonerezo kati abamu ne batuuka n'okugamba la oluvannyuma lw'abashiriku abantu abasooka ku bibonerezo be bakuyiba ebiki ebifaananyi ekyo kyonna kyongera kulaga bunene bwabyo n'okuba nti zambi ddene eri omuntu oyo yenna akuba ebifaananyi yudaahiuuna bikhalqillah yushaabihuuna nga bakuba ebitonde ebyo ebifaanana ebitonde bya allah tabaraka wataala balina ebibonerezo ebinene ezo nno ahadithi omuntu waziwulira asaana okuba n'omutima omulamu ogusiriikirira nti ddala hadithi ntuufu nga bw'oziwulira kati eri mu bukhaari
ne mu kitabo kya Imam Muslim hadithi ntufu bwojiwulira ng'esomwa olabira ddala nga gwe alina ekifaananyi ku profayiro toliimu ayeekubya ka selfie n'okateekayo ku Facebook olaba ddala nga nabbi gwe yayita kukoonako toli mukubiwa bifaananyi kubanga ezo hadithi za nabbi tezirina kusigala busigazi bwe zityo mu bbanka zirina okubaako kye zikola ku bulamu bwo ku bulamu bwange ku bulamu bwa gundi obulamu bwaffe ffenna tetulina kubisoma busomi ziyitako alina ekifaananyi oyo ku profayiro ayomba n'alaga nti abo nabo olugezigezi ddala owuliranga bwe bagaba balifuna ebibonerezo ebinene ku lunaku lw'enkomero owulyanga omutima gwo tegulinaamu kutya nti ebibonerezo gyebiri ddala nga nabbi bwe yagamba ddala gyebiri ng'abali mu kubonerezebwa be bakubi b'ebifaananyi olabanga mu lisiti eyo tolibeeramu ashaddu nnaasi adhaban ezo ahadith zitaaga okuyingira mu mutima gw'omukkiriza kw'ebigobo bya nnabbi birina okuba n'ebibala mu bulamu bwaffe ne biyingira emitima gyaffe omuntu oyo alina WhatsApp nga yateekako ekifaananyi kye nga bali ku mbaga ng'ava e Makka ng'akola ki hadithi zino mu butuufu bw'asiriikira ye tezimukwatako eyateeka ebifaananyi by'abaana be omwana ye nga bamutikkira omwana ye ng'akola kino oba ekifaananyi kye nga bamutikkira ng'amaze okugraduatinga ekifaananyi kye ng'ali e Makka oyo akirina ku profayiro ye bw'asiriikira hadithi zino tezimuyingira ekifaananyi kye eky'embaga mbu ng'ali ne mukyala we babiteekayo embaga yaffe abo bwe basiriikirira abalina ebifaananyi mu nnyumba nga baakibajja kinene ng'ava e Makka n'akiteeka mu ddiiro ekifaananyi kye eky'embaga n'abaana family photo nga kiri awo kinene baakibajja famire oba oluzungu lutuufu bakiyita famire luba lutuufu sekasani nga yayo omusanga yakiteekawo n'abaana n'akulaga omwana wange gundi bonnaawo nga kinene kiri mu ddiiro abo bwe basiriikirira abafaananako bwe batyo ekifaananyi kye ng'ava e Makka ebyo nga bikubyeko ennaku zino bwagenda alina kikubisa n'akiteeka mu ddiiro hadithi zino nabbi yali taboogerako baabo ayogera ku baani hadithi zino zoogera ku baani bwe batabaabo ashaddu nnaasi adhaban inna ashadda nnaasi adhaban eri endala ya Abdullah ibn Mas'ud abeebitiibwa tusiriikirire ku nsonga eno nnene tuve ku abo abatafaayo ku bigambo bya nnabbi kuba bba abatabifaako bangi mukimanye ekyo abeebitiibwa buli omu odda ggwe ebbali nga ggwe oluusi bano ababoggola abo baveeko ggwe nga ggwe osiriikire mu kasonda n'ayitawo ku lunaku olwo nga bw'olaba ku birala bw'osiriikirira ne ku kino tusiriikirire bannaaye luno si lugezigezi bw'osiriikirira ku ngoye ng'okimanya abasinga obungi mu Uganda bakweyesa naye ggwe n'ogaana edda nga wawulirako hadithi wairu lil aqabi minannaari kyonna ekikka wansi w'obuki obukongovule muliro n'otya n'oga ezo hadithi eyo ntuufu nabbi yali akikakasa omuliro weegulyawo ku kukweyesa n'ogamba engoye zirina kubawa ebyo bigo nabbi yayogera ebyo ne bino ku bifaananyi yeyayogera bw'ati yeyayogera n'agikuba n'osanga enkima nga yagiteekamu mu ddiiro
Awana n'abazzukulu nga weguli ogupande gunene enkima. N'akitwala bw'atyo. Kakati abalungi ab'ebitiibwa tusiriikirire ku hadithi zino, bino bigambo ddala nabbi waffe yabyogera. Oyo yatugamba okusaala ne tukkiriza tujja ne tusaala yayogera ebyo. Ne tumanya nti omusiraamu nina okusaala essala ttaano. Nabbi yatulagira hadithi entuufu ng'atulaga essala. Era ye yatulaga hadithi zino entuufu ng'ayogera ku bifaananyi nabbi waffe. Basiraamu bangi bakyabiina ku profayiro zaabwe. Bikubyeko. Ate zambi litiisa nti ofa ne bisigala nawo. Peji ye ya Facebook n'ofa. Peji yo n'esigala nga kwebiri byonna. Nga mutudde mulya, nga mukola bwe muti. Nga gw'ogenze n'okugenda. Naye nga wabiteekayo waggulu. Wabiteekayo. Zino hadith zeetaaga tusirikira olusirikira olw'amazima. Abakyalina zaalubaamu oba zikyaliyo ng'edda abantu kati babiwanika ku Facebook luli zaabeerangawo zaalubaamu nga bakameramaani bajja bayitamu. Lulya nti ebifaananyi byalingana bizibu. Kameramaani ayitamu kagaali ke oluusi mu wiiki, mu mwezi, bamulinda. Naye kati n'omwana omuto nawo bennyini bapoozinga bamumasule. Obwana obuto okalaba kato myaka esatu nawo omanyi poozi ne kateekayo ne bakamasula buto buti. Bwennyini oluusi bumanyi n'ojjinyiga. Allah atugesezza. Allah yagezesaako bassahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ng'abagaanye okukola ki? Okuyigga. Nga bwe yagezesaako bali ekigezo bo tebakiyita. Bali ba ashabu sabti. Bwe yabagezesa ista'atihim hitanuhum yauma sabtihim shurra'a. Olunaku lwe baabagaana ovuba ng'okuvuba kuli haramu. Allah agaanye ng'ebyennyanja biba bikubyeko nga kiva nekibula nakugwa mu ngalo bw'osembera awo. Kiva nga kyokka obulamu bwabwe butambulira nnyo ku ki? Ku byennyanja. Obulamu bwabwe baali balinaanye ennyanja awo. Nga kyennyanja obulamu kwe butambulira ebisinga oli bye bakwata kutunda kukola ki? Naye ng'olunaku lwe baabagaana biva nayo. Nekibuuka kibula kujja kukikwesuule muki naye nga kiri haramu. Wa yauma la yasbituuna la taatihim. Olunaku olutali lwa mukaaga nga babonaabona n'asuulayo ne bigaana. Bakola obukujjukujju. Kati ne basahaba Allah yabagezesaako bba ekigezo bba tebakiyita bwe baabagaana okuvuba. Sori bwe baabagaana okuyigga. Ng'ensolo. Kubana obulamu bwabwe mu ntandikwa ne wane waffe mu ntandikwa y'abantu obulamu bwatambulyanga nnyo mu kuyigga. Bo ddayiri bajjajjaffe emyaka egiyise nga bakunyumiza embeera y'obulamu. Baba walabu baakiinanga obulamu bwe bwatambulyanga nnyo oluusi mu kuyigga okufuna ekyokulya ewaka. Babino omuntu byagenda nti akomoona akaveera. Bomu omusajja yafulumanga kugenda okufuna ekyokulya kuyigga. Kati ensolo ze baayigganga zaavangayo nga tebakkirizibwa. Naye ng'ejja eyagaana kwesuula mu ngalo si byakumanya nti okasuka effumu ejja ennyini n'ekutomera nako naye nga tokkirizibwa gikwatako. Naffe Allah omulembe guno atugezesezza n'essimu zino ng'ogirina bakola zikkamera ez'omulembe ezenyo naye nga tokkirizibwa kupoozinga weekubiseeyo kafaananyi kateeke ku profayiro. Naye ng'ogirina awo ng'era olaba n'ababweekubisa ng'alina ebifaananyi by'embaga ye ng'alina ebifaananyi bye ng'ali e Makka obalaba genda kukaba buli omu ng'abayeeko naye naawe ogirina. Allah agesa alabe ggwe bw'onaabeera ku kaba togenda keekubya. Oliwo oli ku mukolo abantu buli kamu kati bakeekubya. Abantu batandika n'akwekubyaga bali mutoyi. Kuba balaba buli wamu babeera babwekubya. Alidde kino naekubya. Ndidde sumbuusa kabalagala omulungi n'akakubya. Buli wamu kati Allah atugezesezza buli omu n'essimu. Omwagirina abesawo tebabwekubya nabo bakimanyi bali kugundi kubuuze bagenda bakukuta basooka kulingiza lingiza. Allah fa atugezesezza ab'ebitiibwa alabe liyalama Allahu man yakhafuhu bilghaibi. Allah alabe baani ab'amazima. Hadithi zino wallahi ntuufu.
zogera ku zambi lere ebifaananyi. Tukiddamu wallahi akyakiina ku profile, owulira oli safe. Alina omukutu gwa Facebook ng'obirina biri okwo. Abalanga baseeka ne bateekako ebifaananyi. Eryo gamu ku mazambi amanene nago, abalanga Dalasa ne bateekako ebifaananyi byabaseeka. Abalanga bibalanga byonna bifaananyi biri okwo. Tumanye nti lino zambi mazambi amanene. Walahuma an Ibn Abbas radiyallahu anhuma sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul kullu musawwirin fi nnar. Uliya hadithi zine kambwe nabi yagamba kullu buli mukubi wa bifananyi wa mumuliro buli. Kakati oyayejjamu ekiri ku profile ngaga nti akino si kifananyi okiyita otyo kiwali nnya kyeddala. Ati mzimu kusonga zebawa okubikirize bya kamera. Aga bino si bifaananyi. Era tebyaliwo ku mulembe gwa nabbi. Bw'oba obiyita obiyita linnya ki? Ate nabbi yagaana bifaananyi. Ate naye bw'oba okiyita okiyita ki? Kifaananyi. Yuj'allahu bikulli suratin sawwaraha nafsun yu'adhabu biha fi jahannam. Buli kifaananyi kye yakuba agenda kimutirawo nga bamubonereza nakyo mu muliro. Oba yakuba ebifaananyi 20. La ilaha illallah. Allah atusaasire. Oli asobola okubeera ku mbaga negenda okuggwako ng'alina ebifaananyi nga 10 byakubyawo. Ye 10 byokka. Buli ebibonerezo biri ku buli kimu. Sinti bagatta mukolo nga mukolo gwe yabaddeko yakubye ebifaananyi. Bamubonerezo. Bamubonereza ku buli kye yakubye. Ku profile inayo byenkana buli kimu n'ebibonerezo byakyo. Naam, bana balange yafudde ne bajja nga babisaasaanya. Bonna abo tebalina kisonyisa, tebalina uzuri gye baleeta. Ne bagenda nga babisaasaanya ku mitimbagano. Ate zambi liddayo nakugwe yasoose. Kyo nakyo tukyegendereze. Noona akyongera buli bwe kigenda kyongera bwe lityo. Gwe yatandise ekyo. Ogenda nakutuuka ofe basigale nga bakyakyongerayo. Nga gwe wava na wodda. Naye ng'ezzambi lyo likyakola ki? Ekyagenda. Bikulli surati. Bikulli. Buli kifaananyi buli. Olaina alubamu. Oba zikyaliyo ennaku zino bakyaziina. Zikyaliyo bakyazite. N'akajja okugirayo kafaananyi. Akajja jjawe yafa mu gy'ekyenda. Nobulala fanako bwe butyo byonna ebyo bannaye. Wallahi tubere n'emitima egitya ibadallah. Abalina zalubamu tugende tuzookye nga tetunnafa. Facebook tugende tubijje bannaye. Wallahi tubere n'emitima egitya egy'amazima eri eddiini yaffe. Wallahi bino ebigo bya nnabbi byayogera bya mazima, bigambo bya nnabbi. Kati hadithi eyo gye nkusomedde eri mu Bukhari. Imam al-Bukhari yajifuluma na Imam Muslim mutufu. Walahuma ayi fil Bukhari wa Muslim. Neri yasose Bukhari ne Muslim. Neri yasoke deddala ya Abu Huraira elimu Bukhari ne Muslim. Ozuulira hadithi zonna teziriko kigambo kyonna. Ani agenda okujja oluvannyuma. Atandika okukubisa mu bituli nti ate baveeko olugezigezi. Ng'owulidde ebigambo bya nnabbi. Ani agenda okuteekako ekirala nga nnabbi amaze okwogera. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama. Nagamba alayhi salatu wassalam man sawwara suratan fi dunya yenakube kifaananyi kyonna kuno ku dunya. Kifaananyi ki kyetugambye eky'omwoyo kulifa an yanfukha fiha ruh. Bagenda kumulagira akifuwemu omwoyo. Kulifa bagenda yauma alqiyama bagenda kireta ngabo yakikuba byonna bagenda bireta. Bamugeeta andika buli kifaananyi. Sinti ekibonezo kiri wa muntu yakubanga emyaka 2 ali mukuba bifaananyi. Baleeteje emyaka 2 buli kifaananyi kye yajjanga akuba. Saballah tutase. Obikule simu ng'oli ayinamu bifaananyi nga tobibala. Ng'oluusi byagijjuza n'ogijjuza. N'agulayo ne memory endala.
memory endala nga byonna ebifaananyi bikoze ki bikubyeko nga ka memory akasate 2 sate 40 kakyamumala nafuna ennene ate naye nga ebifaananyi bikoze ki bikubyeko oyo hadithi zino taziwulirangako kati yeebalamu ate biri bimeka ebyo ebijjuza ne ka memory era ebibonezo biri babitya ebyo ggwe byogenda okusinkana mu maaso ga Allah. Twegendeze bannaaye tuve ku baseeka abafere bemulaba oluusi n'abwekubya ye n'abitwala bwatyo n'ogobeera eyo ng'ate nabbi ayogedde ono tulinya seeka gundi abo abali ku midiya abo ne bakola embaga nga babyekubya tebafaayo temutwala abo ng'ate nabbi wammwe akoze ki ayogedde. Tutunuulira mbu olw'okuba seeka amanyiddwa nnyo abeerako nnyo ku TikTok seeka tumulaba wagundi n'otwala ebyoyo ate n'oleka ebyani ebyannabbi nabbi owuuno ayogedde hadithi njiddemu nabbi waagambye man sawwara suratan fi dduniya hadithi eri mu Bukhari ne Muslimu eno eva ku sahabi omunene Ibn Abbas radiallahu ta'ala anhuma hadithi eri mu Bukhari ne Muslimu nkuwa enamba yaayo hadithi 15:963 eri mu Bukhari eyo nabbi agambye nabbi wo alayhi salatu wassalam gukkiriza nga tobuusabuusa mu bigambo bye man sawwara suratan fi dduniya yenna akuba ekifaananyi yeekubya ekifaananyi oba n'akikuba omulala ku dduniya kuno ng'akyali ku dduniya kuno tebigenda kukoma ku dduniya bagenda muleta ku akhira nga kullifa an yanfukha fiha ruh bamulagire akifuwemu omwoyo buli kifaananyi si byonna lumu nti ala buli kimu kifuwemu omwoyo walaisa binafikhin ngale tagenda sobola kufuwamu tagenda kisobola kati olwekinaddiira ki bibonerezo ku buli kifaananyi nga hadithi eri ebadde waggulu ebibonerezo bya ku buli bw'aba yava ku nsi nga yakuba ebifaananyi 12 ebibonerezo biri babiti ebyo bw'aba yava ku nsi nga yaleka ebifaananyi 5 500 nga alina bye yali yeekubya ku byembaga yali yeekubya ng'ali ku mulimu gwe yali yeekubya ng'ali wano walaisa binafikin ate nga tagenda kubikola ki kusobola bifu wa myoyo bajja mulagira kati olwa ddaawa abonerezebwe bwatyo bwe yagamba nabbi waffe alaihi salatu wassalaamu. Mu mulyango guno sheikh hadithi yaleeta 5 ezo ziri nnya ze twakalaba yasembyeyo hadithi eno naffe gye tuba tusembyayo emisomo okuddamu okwo mu bugazi bwagyo mujja kuddayo emisomo basheikh basomeseza ensonga y'ebifaananyi mudde mu misomo egyo insha Allah baganda affe baagitereka kwegiri waggulu ku mitimbagano mwongere okulaba obubi bwabyo ono sheikh yaleeta hadithi 5 ziri zonna ennya ezikulembedde ziri mu Bukhari nani Muslim. Enesembyeyo eyokutaano eri mu Muslim nayo ntuufu qala an abi hayyaj oyali tabii abi hayyaj rahimahullah qala li aliyu radiyallahu ta'ala anhu agamba ali yangamba baliwa baseeka abamazima eri abantu bebalaba balina ebifaananyi nabo baberenga abasahaba banabe bitiibwa eri abayizi baabwe kuba kiba kibi seeka okubanga ye bujulizi seekanga naye profayiro ye bwetyo ye bali baseeka mubalaba nga profayiro neye bwetyo seeka embaga ye naye n'apangisa bakameramaani naye nga bagamba sheikh seeka oba olimbye toba wa mazima eri eddiini yo kiba kibi baseeka betulabako emakka seekanga naye yeekubisiza akafaananyi ali mu ihiraami ali mu mbeera n'akateekayo ng'ali ku kaba alaivu nakateekayo ku mukutu gwe kiba kibi seeka woti oba olimbye daba Ali ibn Abi Talib bwe yagamba omuyizi we Abi Al-Hayyaj rahimahullah yamugamba ala abathuka ala ma ba'athani alayhi rasulullah
yamugamba nkutume nkuwo omulimu ogenda ogukole ogwo nabbi nange gwe yampa ngende nkole nkutume okole omulimu nabbi nange gwe yampa nkole baliwo abamazima abagenda okukola kino nabbi kye yalagira Ali akole nabo bagende bakikole yabagamba alla tadaa suratan illa tamastaha genda tosange wali ekifaananyi wonna okujjako ng'okiggyewo tamastaha azaltaha aziltaha okiggyewo baliwo abagenda okukola bwe bati nga sahabi ono owekitiibwa we yakwata ekiraamo kya nabbi n'akiraga n'omuyizi we Abil Hayyaj agende naye buli waakisanga baliwo abaamazima abadde alina ebifaananyi webiri wonna ng'obadde obirina ku profayiro ng'ogenda kugenda obisanguleyo Facebook ogenda kugenda obiwanuleyo abaamazima abeetaagisa nga bawulidde hadithi ng'eno entuufu eri mu Muslim hadithi erina kigambo ntuufu Ali ibn Abi Talib atuma omuyizi suura ekifaananyi kyonna ebifaananyi birina emyoyo namugaa wonna w'ogenda okisanga okiggyewo baliwo abadde bakyabirina mu mayumba nga bagenda kuba bamazima oluvannyuma lw'okuwulira ebigambo bya nabbi bye yasibirira Ali nga wallahi agenda agenda mu nyumba akiggyemu akiggyemu mweky ekijjukizo jjajja waffe gundi tetwamulabako ebyo nga wallahi agenda agenda abiggyemu abeere w'amazima bye baabajja ebyo jjajja waffe yazaala taata eyatukuza ng'agenda agenda mu ddiiro lye abiggyemu ng'agenda agenda mu ofiisi ye abiggyemu baliwo abaamazima nga bawulidde hadithi nga zino hadithi ng'eno entuufu alla tadaa suratan illa tamastaha baliwo abalina amayumba ng'agenda agenda abiwanuleyo saba Allah atutaase eriyo n'abalina amayumba nga bateekamu eby'abantu ate aboonoonefu ababi olw'okuba wa Arsenal n'omusanga wandiseeko egundi lineup ya Arsenal abo nabo mwebali ate nga balina n'emisaala baabo nga beyenyumirizaamu abayimbi ng'akirina mu nju ekifaananyi ky'omuyimbi abazannyi b'emizannyo ng'akirina omwo serebu we n'ebirala mulimu n'abalina ebyo mu kabaka era ng'akujumiza for Buganda mwebali ababiina mu mayumba ng'akitaddemu nasalullah assalama mu nyumba ye ng'ataddemu ekyo matikkira ga kabaka babibaguza nti nga nakyakitaddemu kiri omu waggulu mu nyumba ye omukkiriza la wallahi ebigambo bya nabbi bino bibeere nga birina kye bikola ku mitima gyaffe n'ensonga emiryango gino sheikh agireese mu kitabu tawhid kutereza tawhid wala qabran mushrifan illa sawaitahu nabbi ekirala kye yamutuma yamugamba kaburi zonna ze batumbiza genda nga muzitereza anti ina situlo ekigero kya luta zonna ze mujosanga batumbiza bagenze bateekako balambye byonna mugende muziseteeze zibeere ku level ntuufu nabbi gye yalagira alaihi salatu wassalam nabbi yatuma Ali ibn Abi Talib ensonga ezo ne Ali naye bwe yatuuka eri omuyizi we naye n'amutuma ensonga ezo ne baseeka tukwate ekiraamo ekyo ekya nabbi seeka kikulu nnyo ku kubula kw'abantu bantu bangi bakifuula nga bujulizi obeera mu by'okuba nti tekigenda kukoma kuggwa ate waliwo n'abagenda okwetikka yauma alqiyama ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي يتوما علي أقولين سونجي نعالي ناتو مميزيو نياتو كريزيشو نبي صلى الله عليه وسلم شيء ملاقيرا بأبي هو أمي عليه الصلاة والسلام إذن أبجوري زبان يبونج حديث نينج إزيكو بيكو إزيتيسا muzimu ku hadithi ezitiisa ye hadithi y'ensingo egenda okuvaayo ng'abantu bonna basirikiridde yauma alqiyama ensingo eveeyo allah yamanya eriba efaanana etya
mumbere abantu bonanga batya batidde mitima gikankana eveyo yaumal qiyama ibagambe inni ukiltu bithnatain, nze bankwasa abantu babiri bengendo kolako abasoka asoka jabbarin mutakabire banu bakiwaji banatagambo ako bibasomera nga mateka abo bakiwaji egenda bakolako abo kubiri wabikulli musawire buli mukubi wabifananyi buli mukubi wa kifananyi alina ekifananyi kyabaana bo nga babatikkira top class mudiro onaawona abaana bo obwana obwo obutonga bakatikkira mbwano bali kali mu top bakatikkidde kati kagenda mu P1 oba bakatikkidde kagenda mu ne siniano babatikkira batikkira aha obirina awo mudiro olabanga onaawona ku lunaku lw'enkomerero ayina ekifaananyi kyo ng'ova emakka abo mbakaatiza nnyo kuba bangi bayitiridde ennaku zino babikubya buli wamu n'eri yennyini mu mikolo babeera mu bifaananyi buli wamu waali bifaananyi buli waatuuka ku kaba azzeko mu rawudha bifaananyi ddala onaawona ab'embaga ng'okirina ekifaananyi ky'embaga n'embeereza ezifaanako bwe zityo ddala kituufu onaawona ku akhira gw'olabanga ebibonerezo onaabibuka saba Allah ffenna nze nammwe atuwa okulowooza ku mbeera eyo ku bibonerezo ebinene embeera y'ebibonerezo etiisa ate tubeere n'emitima egikola kye egitya tuleme kubeera n'emitima egyo egy'abagulyokyera eyo mwebali abo gulyokyera eyo nga bazisoma n'asigala mu mbeera ya bulijjo nedda wallahi bassahaba nabbe bwe basomeranga obujulizi emitima tegyasigalanga kyekimu nga gikankana era Allah bwatyo bwe yatulaga embeera y'abakkiriza abatuufu wajilat qulubuhum bw'oyogera ku Allah mateeka ga Allah ibonere emitima gyonna gikola ki mbasaba ab'ebitiibwa ffenna tubeere n'emitima bwe gityo tujifune ku mbeera ezo zonna enkambwe nga bw'owulya abasahaba bwe baatyanga kati nga kitwayogeddeko kyangweye n'oba nga tolinaayo nga bw'owulirayo baseeka nti owulireyo baseeka bamukweyesa baseeka towulirayo ku basahaba bamukweyesa lwaki emitima gyalimiramu nga gikola ki kuwulira nti bantu bano muliro ngaeri hadithi ya Abuzadi eri mu Muslim yenna naye ne batya ne bamugamba manhum ya rasul baani abo n'abagambe yasooka al musbil n'owulyanga towulyangayo sahabi yenna nga yali mukweyesa wadde nga era osobola okiwulira baseeka n'owulira eseeka gundi nga yezze ziri wansi ne mu basahaba lwaki emitima gyali gikola ki naffe tubeere n'emitima bwe gityo kasita etteeka lya Allah lijja nti lino omulembe gwe tuliko gwa kigezi tutunulira nnyo seeka gundi n'egimaamu gundi la kutunulira gwe butya bwogenda osisinkanani allah towulirayo ku basahaba nga yali akwata ku kirevu akijjako basala ebirevu mwali mumuwuliddeko sahabi gundi yali yakalakata olwairwa nti baseeka obalaba tebaga seeka gundi ajakala n'olulimi ng'agenda akikola ki mulimu boolaba ng'akigira n'abugirako ddala naye nga bagamba nti ki nate basahaba nedda okujjako ekirevu kirina ebyonoono nga bina aze betuba tumaliriza nabyo ekisooka oba ojemedde nabbi sallallahu alaihi wasallama oba ojemedde nabbi sallallahu alaihi wasallama era oba ojemedde Allah subhanahu wataala yalagira ekyo ekirala ani amanyi ezzambi eddala eriri kukujjako ekirevu oba wefaananyiriza abayudaaya n'abaki n'abanasara nam barakallahu fikum ekirala oba ogondedde ki oba ogondedde shaitaani agonna amazambi mane kuba shaitaani yalagira nti wala amurannahum falayugayirunna khalqa llah
yakubalagira batuse obutonde bwa Allah wabakuwa ekirevu butonde bwa musajja okubeera nti akirekako kati oba ogondedde shaitan ekirala ezambi eddala oba weefaananyiriza abakazi ekyo nakyo gamu ku mazambi amanene ddala nga nabigeyalaga muhadisi ibuni abbasi nendala agonna amazambi gakuŋŋaanira ku oyo ajjako ekirevu aba ajemedde nabbi yeefaananyiriza abashiriku yeefaananyiriza abakyala ate agondera naki shaitan asallaha salaama kyovula tolinayiwe okisanga bo mu birembe ebyo egyabasahaba balungi ng'osanga bagga nti waliwo no bwatiga ekirevu akijjako ebyo bisanga kati kuwulira nti waliyo sheekhe gundi ate yesi wakirevu sheekhe nasalullaha salaama oba obuze fanako bwe butyo kiri haramu okukijjako nga bwe kiri haramu okukoyesa era banne kiri haramu nga bwe tulemu musomo okukuba ebifaananyi zambi mazambi amaki amanene nasalullaha salaama مسائل التغليظ شديد في المصورين التنبيه على العله الشيخ بداكو نكو يفاناني نابيلتا مولياغونو اومليانغو غوداكو باذن سبحانه وتعالى باب ما جاء في كثره الحلف وكليلا ليلا بجريزو وجم كوانتو كوانتو لا ليلا بلي كسره والله لا والله والله السلام بوكيلا مولابوتيا نوكليلا توينا كوكو اتاتوتيا ان شاء الله تبارك وتعالى يبابو الامام ججيو كزاكو الامام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تبارك وتعالى وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وفقكم الله تبارك وتعالى لما يحبه ويرضى والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.